Okay, ogambo utia mkwano gwange gomurunji, atambula n'olutimbe olwa Kals TV. Olunaku lwa Sunday, bwetu yono tuwaddeyo kubanga tukerera mu nsi ya mawulire, okutunuulira ensonga nga bwe zifaanana. Tugenda kutandikirako munda mu ggwanga erya Ukraine okwekenneenya ensonga nga bwe zongedde okubanga lwakiri ziwulirwa ng'abasajja b'eggwanga erya Russian Federation ebyokulumba amatwale ag'eggwanga erya Ukraine ate bannaba kubanga bwe batyo nno babivaako. Olwaleero tugenda kwogera ku kitundu ekimanyiddwa nga eky'ekalisoni ekyo kye bayigganyizza nno mukwano gwange bya ddala enkuba gye bakikubyemu ng'oyinza n'okulooza nti obaoliawo kalisoni yabattira ki mulimu gubadde gwa muzizi kyolina okubanga omanya. Embeera ebadde nzito nnyo ebaleetedde okubanga bwe batyo nno bakubaku b'ekitundu ekyo kalisoni gye tugenze mu Maserengeta ga ggwanga lya Ukraine okulaba ensonga nga bw'ebadde omusajja ow'eggwanga erya Russian Federation ng'alumbye na mutima naye ng'ogamba otya ggwe ali nange muhumuza misaki nkwagadde nnyo ogamba otya musajja wa Kabaka Evaristi abali saidi awo ekinawabandabire bonna akati sitaani ku mbalasi ne kabona maanyi gajjembe mugamba mutya Katonda Paulo Sebo Gideon Mugiro omundabiranga nnyo Ibrahimo Kituku musajja wa Kabaka amwe namba agadde naye nga temwerabira temukolanga ensobi yonna ne mwerabira bannaffe aba ever right real estate abo basajja bakabi kabi nnyo mu kikwatagana n'ebyettaka olina ly'otunda nkugambye nga weetaaga kasente ka mangumangu ate nga kalungi ddala ever right real estate bakoneko bakoneko obagambe nti abaye akataka kaka nakataka kajjajjange ke nasikira n'ebijja bitwaliremu bobango waddeyo ssebo okutunda n'ebijja bya bajjajjaabo bajja kuwa amagezi aba everright ku ngeri gy'oyinza kikolamu kale nno jjukira nti bano batugobera ne ku byapa by'ettaka eriggwa atakiina bakuyamba ku bya transfers n'ebirala byonna ate nga jjukira balina ettaka mu bitundu ebiteeketeeka obulungi ddala mu matwale g'entebe genda nakawuka genda ekanyanda anjala nkukakasegwe mukwano gwange nkuba kyeyo akasente k'olinaako ekibanja mpola bakiikiriza ettaka litandikira ku bukadde 7 aba everright real estate nkiddamu ettaka lyabwe litandikira ku bukadde 7 kale nno ennamba z'essimu ojja kubanga ozirabula byawo mukwano tusobole okulaba nga tutambula kati nno okkiriza maroku jakao ankotwaleko mubannaffe nkugambye ab'eggwanga erya Russia eggwanga erya Ukraine liyimbiziddwa endubaale kyenyinza okubanga nkugamba abasajja balijojobezza mu nnumba ez'omutawaana ezo ezongedde okubanga zikolwa mu bitundu bino ebyenjawulo abarasha balumbye ekitundu ekimanyiddwa nga eky'ekalisoni eno bakikoze nga beeyambisa endege mu bbanga era nga eya red warning mu bitundu bino byonna munnange zituuse okubanga zibuna nnyo eno nno babadde bakubba ekitundu kino eky'ekalisoni ng'ate ge tufuna okuva mu buvanjuba n'amaserengeta yonna nga eya red warning nga zivuga bono budde obugezaako okuba nti buwoggana nnyo okubagulizaako bo wanayinki nti birungi si birungi n'olwekyo mulwane nnyo okubanga mwebeereramu abasajja balabika nga bamaze okubanga ebatyo ssebo bakitukola akadde kabadde ka bunkenke nga n'ebitundu ebirala yadde si wano wokka e Kherson ng'obudde buvuga kwegamba abantu nga bamaze okubanga bataddemu kiri waliwo ennumba ezijja dukadduka abadde w'amaanyi ddala abantu kweyokya muziri bomb shelters nga bakimanyi nti omuyaya abadde aleese naye bagenze okwetegereza ng'ebitundu ebirala gye babadde ku bunkenke nga bamanyi nti naye obulumbaganyi bujja munnange nga buli obudde bwo lwakiri aboteereddwako oluvannyuma lw'okuwulira oba okutegeera nti waliwo endege ziyingidde naye nga zibeere tezigenda kulumbagana bitundu ebyo wabula nga ziyitawo buyisi kwolekera amatwale ag'e Kherson abasajja bakulu ababeerenga nno bwe batyo bakuba bino bye nkugamba bibadde omukiro ekikeseza olunaku olw'e Sunday luno lwetuwogereramu ng'ennaku z'omwezi lumu mukwano gwange omwezi ogw'ekkumi abarasha ne balyoka balunchi nga air strikes ennumba za mu bbanga ezo mu ttundutundu lino eryeka Kherson era okusinziira ku Air Force Kherson Oblast Military Administration ey'eggwanga erya Ukraine tugambye nti omulabe azze n'amaanyi gabadde mayitirivu ddala n'asindika ennyonyi ezibadde ez'enjawulo mu maserengeta g'e Kherson wamu n'obugwanjuba obwa Kherson ebitundu ebyo n'atuuka okubanga bisesebbudde nnyo kwe kulabula nno bawanayinki nti babategeezezza waliwo omulabe bwatulumbye n'olwekyo buli yenna
aina byo zungiramu uko mu kugamana magezi otherwise embere mazo kubanga bwetyo no tubigiride ero ruvanyuma abasajja bakulembeza abekitundu kino kye Kherson ku ludda lwa Ukraine abatu nyonyode zibadde Russian SU-34 ne SU-35 jets ezezi flying towards Kherson blast oluvanyuma ne ziryoka zuri azukola enomba era batugamba SU-34 ne SU-35 bwe zimazo kubanga ziitawo mbiri a minute later launches were recorded bwe ziyiseewo ne zigenda muddakiika emu yokka batandise okubanga bawulira ebibaluka batandise okubanga bawulira ebiwoggoka mu ngeri ebadde mukwano gwange ey'omuzinzi ddala yembeera no bwetyo mukwano gwange etawoomesa nakabululu ennyonyi zino ng'oggyeko SU-34 naye katwogere ku SU-35 ne Ukraine yatandika okugikaaba mwezi gwali gwa munaana nga gutandika butandisi Ukraine naetandika okukaaba ngegamba pulizi mutuyambe lwaki bali batandika okukaaba anti ennyonyi eyo yemu kuzomutawaana ddala abiribiri Russia bye bakwasanga ekyejo nesindika endege mu bangane z'imigi 29 atenga n'aba Ukraine bali bazifunye ezo Ukraine sebo yali eziyikiriza Russia negamba katulete zino embi munaziwulira ati ezo zikuba ziyita wala nnyo tezikubika sinyangu za kusukwasa kati zijja zibayisiramu buyise gali oluvanyuma ne ziri okazigenda nga tezisanze lusozi lwonna kati batubuliddeko mukwano gwange gwatugoberera nti mu bitundu ebisinze okubanga bikoseddwa mwe muli kimu kye bayita Berislaw eyo nno district number yemu ku district ezikola ekitundu kye bayita ekye Kherson anti bwe twogera Kherson munywanyi njagala okimanye nti twogera ku kibuga bubuga nga bwono yogera wandegeya ate twogera kibuga ngabo ono yogera nti ekibuga ekyekyengera Kherson kimanye nti gutundu gunene bwe twogera Kherson kitwale ngabo olaba Kampala yenna si Kampala city naye tugamba Kampala district naye nga Kampala district ekolebwa divisions kati bwe tugamba nti balumbye Kampala mu division eye Kawempe kyembanja galo twale nti balumbye Kherson district ye Berislaw district yemu kweze ezikola mukwano gwange gutundu ogwe Kherson na kugamba nti feche tuita district boche bayitate ate feche tuita chetuita mukwano gwange division ate beri che bayita district chetuita district ate bocho joku uliranga bayita oblast okitegedde mukwano gwange kati gwe bitwale butyo totwala district azimubunene nga bubulabe Kampala wabula district yeyeri mu gwanga lya Ukraine eno njagala okimanye mukwano gwange olutuba tuogera kuchiyitibwa division so nti balumbi ogutundu gwe Kampala mu division ye Kawempe kati balumbi ogutundu gwe Kherson mu division emanyiddwa nga eye Berislaw okitegedde kakati eje basinze okubanga bakuba naye si yokka waliwo n'ebitundu ebirala abasajja b'eggwanga lya Russia abe batuuse okubanga bakuba amawulire agafulumira mu Ukraine bagaita Ukrainska Pravda gano gatuuse okubanga bwe gatunnyonnyodde nti mu nnumba zino abasajja balina ebifo bye bakubye mu ngeri ebadde ennene naye tebalambuludde kati Russia evuddeyo n'egamba kyekoze mu bitundu eby'e Kherson amaterekero g'ebyuma byonna ono Zelensky ge yabadde ategese embundo gakyankalanya aba Russia basobodde okubanga gonna bagamalirawo ddala nkwebaziza nnyo olw'okuba nti okyali mugoberezi mulungi wa lutimbe olwa Kals TV.